Wali okoze enyimbe z'obwerere nyingi nga tebakulyaza amanyiza wabula ng'ogambye nyansazeewo nyingi kuba n'oluyimba lwa gundi actually oba nalukolera bwe namuwa offer oluyimba lwa Fille Mutoni Love olwo yali offer by the way zijukidde Lutalo yamala oduyiya Lutalo yawandiika oluyimba saba akasajja kalinga kalina obwo yawandiika oyo omusajja nomalawo nomuwa offer era bwajanga n'abagamba yasasula ndaba abali viye ndowooza owulidde soko mpa omwami oyo wa Stallion Records asooka mbulire ku kigambo ky'okuteeseganya ebbeeyi y'abayimbi ebiseera ebisinga omuyimbi omunene kale nga bwogambye omunene watya abakozeekozeeko mu studio tulina kye tuyita olulimi lulimi lwe lufuga studio naye tusobola kugamba nti oteekewo nti gwe njagala ssente bwezi anti nzita nenkugamba gye bali ssebo nti wano Stallion Records njagala kunkolera kayimba okolera mmeka anti osinzira omuntu bwazze kuba lwa nsonga nti twasooka ne tuteekawo kye bayita fixed price ogenda okulaba nga abantu baweetaaga tebagwa mu sente ezo ngati nawe weetaaga okuba nga okola nga ne waakawo bankola ki naye wabeerawo oluyimba nga Yaled wakugambye nti oluyimba lusobola okujja ng'omuntu mwatese emitwalo katugeze emitwalo ameka 5 ng'akuwako deposit ng'emitwalo ng'ameka nga 2 naye mu butuufu oluyimba eba lukunyumidde sijja kukulimba nti addamu n'akusasula 3 ayinza odunonera kwezo guke nyiri kifoosinga okuba nga olumu wagenda akole ki alutambuze kuba obala nti olunatambula tujja kundetera abantu abakola ki abawerako kati Yaled njagala kudda wo still waliwo ennyimba zibayita embi naye ne zifuluma okuva gye muli oluusi nno nga luvudde wa Yaled nogamba Yaled oba leero yabadde ki kituufu oba oluusi nogaye omwana oba lwakuba teyamuwadde sente ntono okuteekawo okutereeza omulimu gw'ennyimba ne ziva gye muli nga baproducer nga nungi nga tewaliiwo kusosola kugamba nti luno oluyimba lwakubiddwa mu kupapa oba lwakubiddwa mu ki ne tuteekawo ko ku mutindo gwa music ne gulinnya ne abamu bagamba nti mwava mu kukola ennyimba ennungi kati mukolera mmere ya leero baproducer mbumwe mwonoonye ne industry baproducer abamu okuba nti temukyasobola kukola nnyimba zimaintaininga mutindo gwa music wa Uganda kugenda mu maaso actually ekyo kituufu abaproducer abasinga enkwagadeko gena mugulu abaproducer abasinga oyogera amazima abatusinga nga nze nzijeeko ajali je Stallion kwanza ina list y'abagenda Yaled gusa ensonga eyo bwetulaba akutereeza mutindo gwa production n'ennyimba ennungi olaba twalina ekibiina kye bayita pawo kibiina kyaffe baproducer tukirina wagamba kyalina ayikategeeza kyayika njogeddemu bubi ekibiina weekiri n'ekibiina ekyo nabagamba nga tuli mu meeting nga tutesa okukola ebintu ebitwala baproducer mu maaso nga tulina kwekwata kitole naye kye nasanga mu baproducer omuntu ajja okuproducinga ennyimba naye nga bambi mwavu ate bakeera okweteekako family bakeerera ddala kati ajja mu studio ng'oli ne wajja n'emitwalo gye 5 akuba oluyimba oba lufu lutya oba lutya ye n'abawa kasasiro we abo baproducer be basinga obungi producer gw'osanga n'agamba nti n'oluyimba lufu kwata sente z'ogenda abo batini ng'afuddeeko ku mutindo ng'afuddeyo n'agamba bino ebintu sijja bitegeera bulungi abo batini era noono akimanyi ayinza n'okuba abakubirako oli omu kwabo abakolera mmere ya leero oli omu kwabo kira sinagivaamu naye nga mu kutereeza omutindo ku nsonga ey'omutindo omutindo gugwa gusereba omutindo gugwa ate nga twagala gwambuke nterere na bulungi tereero tuwe kubanga ojogenderere buli luyimba olubi terulimba lubi lulina logo ya studio oba ya producer bazijjamu n'ebiseera ebisingo gy'okigenderere woyimba obi kugamba tonyimbako paweka okiwulira lwaki tukikola bwe tutyo nti omuntu omulemererwa anti kyeŋŋamba takuyimbyeko naye lwaki oba abantu obutwa
obuto kiri bwe kiti oyinza okwesanga omanyi waliyo omuyimbi nga ye akuba hiti ku muzigo ku kaziga wali kati sijja mulemesa mu kisoogo mumukolera omukolera n'omuwa oluyimba lwe naddayo nomukagenda ofifaane nalo otegeere ensobi nyekoze eki kuba omuntu omuuma omukisa oyinza okwesanga ate akukyawa bubi nnyo Yaled abantu bagala bagamba mazima kibanyiza abo naddala abayimbi ate gwe obamanyi ogeze Yaled logera omwana akubye nnyo omuziki oyo Bettina fasi si yakuba bamulamba manyi mulimu omuntu gwogera n'ogamba abantu omwana oyo tannafuna mukisa naye n'agufuna n'ayitawo muyimbi mulungi omukisa ogwatomera John Bulaka ne gumutomera mama yeri tayimu yali ya John Bulaka kati alinde tayimu ya John Bulaka ninge byaddala oyo mwana akubye ebbanga ddene Bettina era omuntu wamulaba yamuwulira edda ayinza olowooza alina emyaka nga 5 naye tagaweza simanyawo kuba Yaled yayizo bali mu fifulo Bettina si mukulu nnyo namwe si mukulu kajja wano kato jesikali mwana mu seka nnyo okay Yaled njagala kwogera ku nsonga y'obugagga sigenda kubuuza olina ebyobugagga naye ku nsonga y'abayimbi enfuna gye bafunamu mu nnyimba ze mubakolera sijja kukiza ku bawandiisi ba nnyimba kuba nabo gye bali abasooka ne baziwandiika ne ziryoka zijja gye muli ojja kwesanga abayimbi abamu nga beewandiikira ennyimba zaabwe ojja kwesanga nga omuyimbi agenda n'akuba hiti kangendera ddala ku Lutalo ye example ntuufu n'akola ennyimba ezo zonna amazima ga Katonda mu ggulu Lutalo ng'akoze n'akola concert eyawujuwe oba n'akola kwase oba n'akola amanya oba n'akola ki n'afuna sente empitirivu n'agaggawala Bebe Cool Big Size ayina omuyimbi producer bamuyita Ronnie yatera omukolera ennyo Bebe Bobby Wine ayina Dan Magic n'abalala yongerako ekyassa Dan Magic tomucomparing nga Ronnie ate kati njogendera Dan Magic kati sijja kukiza kumwe mweka ntaddemu example endala kubanga nze okulaba Yaled bwe ngenze ku Lutalo direct nga omusajja ali kunze bagenda ne bakola sente empitirivu mu nnyimba ezo nga zifuuse hit n'avuga bitizi n'ava ku bitizi n'avuga paka ku motoka zonna zayetekuseyimu n'azanya kuseyimu owa Kenzo wabula producer kuseyimu bannange amukoledde ennyimba ennungi amukoledde ennyimba akwaze ezamufula ekyamaanyi si ye yazikola wadde tumutwala nti ye producer nga bwolaba Saddani Magic waliwo producer wamuyita agundi Bless eyakuba Zigiddo eyakuba Pomini owulira naye n'ogenda n'omusanga nga akyaliwa story naye nakubuuza story ki nga mutuufu ye sitole tazirabaga Yaled gwe Katonda akyakuyambye nti oba naawe owasalya nikotimugago ziwuliriza naye kiki amazima gali nti kyoyogedde ensonga nkulu omuyimbi producer gwosanga nga yakuba hit omusanga neno gabana Didi omanyi hit naye Didi mikono waggulu mayimisi kakati kansoke mbabulira ekisooka muli balogo nedda bali be babaloga bano baloga bali kankubulire kyova osanga producer nga yakuba hits nyingi naye ng'ali ku bigere tannalya na kyaggulu kizibu oba kisoboka kituufu nnyo era nendeeta ensonga lwaki naye nze si bwendi bannange si bwoli Yaled sebo yeevuga nze ndoota ensonga lwaki ekisookera ddala music industry ye Uganda teri organized nti abantu bali abebweru tuvola abebweru producer asinga obugagga lwaki akubira abayimbi bangi ne bagamba nti oluyimba luno ndukubye naye percentage yange eri 20% buli luyimba oluyimba buli lwe luyimba awantu producer afuna omuyimbi afuna wano ekitaliiwo wano omuyimbi bw'ajja n'akuba ate wali abalala abo abamanya ajja sebo ng'ayagala omukubira oluyimba sebo kubwereere kyali kituuseeko nze era mwebuuza nnyo lwaki nkolera nnyo Lutalo abantu bagamba nkolera nnyo Lutalo anti era naffe oluusi twebuuza Yaled producer wa Lutalo naye bagamba baluganda oba muli baluganda nga tetumanyi tuli baluganda twafuuka baluganda naye ekyo mu bizinesi oliweruweru nze ndiwe busoga olwekyabagatta kati oliwa muna okoba kidinda
twatta mu mukago ngoleze ko mukago n'omuntu mwataguli gwe nnyini ogw'Abaganda ogw'emmwanyi ate munnaye Lutalo alabika ebintu ebyo era alabika okwesala n'ajjamu akasaya bw'aba akwagadde Lutalo tamala gasiima oyo golaba tamala mu ngalo z'abantu naye yansiima nankwata mu kuba nange ndi mulangira yasanga nange ndi mulangiraga ng'ate era wamatudde ku mulamu naye ensonga nze lwaki nkubira nnyo Lutalo abalala mbakubira ennyimba naye ajja asasudde ekisookera ddala nakuba ewange ebyobwereere naddala nga wakubako n'ogenda nosolozaako ekivvolo nojja ewange n'oŋŋamba mbu kola ebyo sibikola era oddaali ebbali negamba oluyimba ngenda tukolera sente bweziti kati maama wizo najja kamino najja nagamba Yaled kisooka okupiremu ako ku ngoma mba njagala sente era aga sirina munja kuleetera agamba anti Yaled fetwakubadda tewali mbali tomanyira ng'olwokola kyolwo sirukuba oba oyagala sente okujja ku waliyo n'ekirala oluyimba lusobola okunyumira gwe nga gwe ng'omuyimbi oyo azze kakati n'agirawo ne lukunyumira n'omugamba kankuba oluyimba longo ne bwagambye ntugaba ennyimba ezaki ez'obwereere naye nze sobola kukolera luyimba nga tetukkaanyiza bwe luba lwa bwereere gagamba lwa bwereere naye kambuuze bw'oba ogamba nti osobola okukola oluyimba olw'obwereere nga mukkaanyiza engeri gy'okoze oluyimba olw'obwereere y'engeri y'emu gy'okola n'oluyimba olwa ssente kituufu nnyo vibe eyo gy'oteeka mu lwa ssente y'emu ne gy'oteeka mu lw'obwereere yennyini lwakuba nti abayimbi abasinga omukolera oluyimba nga lwa bwereere era lwazze oba okuwuliramu ajjayo n'ekijwisi n'akwongeramu kuki so oli kujjabuzi n'akunyumiikiriza awo naye ng'abayimbi abagezi wamuwa lwa bwereere naye bw'ajja ajjayo n'ekijwisi n'agamba waayi sooka olye ku kananansi kano tutereezezza tutya omulimu gw'abaproducer baleme kubeera nga bwe tubasanga tubabuuza storage nabo ne batubuuza storage ng'ate bakuba ziyiti ng'ate bakuba ziyiti omulimu baproducer bosanga olira weddemu n'amaanyi kati kiringa badijji ekintu ekyo tugenza kikola tutya naffe ne bapresenter gye tuli ate ffe twayitirira ne baproducer ate banaye ekintu ekiruma nnyo producer akola oluyimba nakola oluyimba ne lukwata oli nakuba potolio kyebyo nekijjula bwe producer n'omusanga talina kyalina naku nekukwata kyekirina okukolebwa nze ekintu kino kiteeka ku bayimbi abayimbi mwesootinge mwe mwekka mbaze omuzigo balowooze nti ne producer nayiki gyali kuba producer waatali omuyimbi takola ki n'omuyimbi waatali producer takola ki bwe mba nakusasula wano ng'olumpa oba oyagala bwe lutabuka nkomewo nkwebaze kyeŋŋambira ti lwaki wali waba mujja okukola oluyimba agreement zonna temuzikolera awo n'ogamba oluyimba luno ndukoze naye we lufuuka hiiti ninako percentage bweti si muntu kugenda kumukolera luyimba ng'akusasudde sente z'oweddeyo tobanja ate n'otandika okukuluma ng'olaba omusajja wangudde zibt kyekyo kyeggambye nti enzo nabimanyirawo ebyo kale ne twekwata ne Lutalo ne tuba omuntu atya abatera obunaabona nnyo mu bintu ebyo n'omusanga akubye hits nnyingi n'atambuza bigere oluusi aba talina muyimbi nnyo kyaliwe buli omu afankuza oli n'agenda eri nefula omuyimbi kyaliwo nekalyako akuwako nawe n'okola ki